Kyabazingga asose kuubira ku bantu n'oluvannyuma n'alambula ttiimu okuli eya Buhore, Bunahumba, ne Bukoli na Mayingo abasose mu nsiike. Ono asambye omupiira ng'akabonero ak'okuggulawo empaka zino mu butongole. Bukoli na Mayingo ba champion b'omwaka oguwedde balaze nga bwe bazze okweddiza ekikopo kino bwe bamezze Buhole, Bunahumba goozi 2-0. Empaka z'omwaka guno zirimu amasaza 18 nga ziteekeddwa mu bibinja 4. Zino zaakuddamu okutojjera ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omunaana 2023. Kiguli ekyaza Bulamoji ku Saza Ground eyiganga ate yo Butembe ekyaza Bukoli Bugiri Bugembe Stadium ejjinja. Kampuni y'ebyempuliziganya eya MTN yeteeka ssente mu mpaka zino.